Okay, you can lifestyle. There was your manual. We were in New York, Bango to go there. To be long, Bango took two circle. But currently, to the combo Zamanafi, Bankuba Cheyo, Obram by Tam or Tufu, a Vizuvia Sanga, no Kizoka of the solutions, Kuzuvia, Polampola. All right, all, Tambri de Keno, Kaboa, said Zeno, Mundeva, a Jesoka Bakaman to Vincharida. Atenge zao kumanya. Buzibu chibu balina. Nalachi batu ise. Kusongeze kusa. Kubankuba chana. Dula banda fabari mwawala. Mwemu singo kufesi. Mwemu buzibu wo. Ok. Mkwaniza nate. Katulabade chidako. Nyabu mkwaniza. Nde sabu. Tumanzo tuchari. Neyo gila kudobo zisukuli la mwemu zizengu mpuli. Tumanzo tuchari la. Ok. Amanya goba kuitani. Navuga Swabra. Mm. Okay, what name yake meka? Nina 17. Kumi na msamu. Okay. Navuga Swabra. Mwetuli mkaba wa mwobili dada? Nenda. Mwobili awa? Mbela ndeje chibutika. Ndeje chibutika. Mm. Okay. Mama oyani? Yena Salima Imona. Na Salima Imona. Alita atawo? Usai ni Chikonyogo. Wanu usee ni Chikonyogo. Abazade bali ruda wa? Tata aliwa? Tata ali mchalo. Echawa? Masaka. Masaka? Wacha ali Masaka? Kuwanga. Yali agenda na ye kubela nga. Anonyo ula mkuwanga mbela jetuwa ali mte yali nonji. Mumu uliziganya ako? Tutelo kuhuliziganya. Urusi. Kuwanga ali mchala ali atuweleze yo kumele. Eyo kulia, inache chintu cha soro lo kutukolela. Tata mmecha soro bako lila kupaeleza mmele ya kulia kupa mchalo. Kati Kampala ni unga mendeji, mwela nebani. Mbela o nebaganda bangi. Gwe mkulu? Iye. Mnyumbe mpangise owa? Tetu pangisa, bali batu gulila uko kakoloti, nebatu zimbila muka kayumba. Ok, bazade mamebaka gula. Osobela o nebato. Kati mama yaliwa? Mama yali agenda Dubai kutukolelera. Mama o wangambe Maimuna? Na Salima Maimuna. Yali agenda wa? Dubai. Kubakolelera. Yagenda mwaka ki? Agenda 2019. 2019. Okay, mama obadde ng'omuuliza? Mbadde nga ntera okumuuliza. Okay. Wasemba ddi omuuliza? Nasemba omuuliza. Yali February. Nga lockdown yagenda kutuuka. Wasemba okuuliza mama wo February lockdown yagenda tandika. Mwali mwogera ku ki ekyasembera ddala? Nali ndi ku ssomero ne mpulira nga bangamba nti nno mama mulwadde nnyo bamututte ku office. Ani yagamba? Mama Aisha. Mama Aisha. Mama Aisha omuyita otya? Muganda wa mama wange omuto. Okay, muganda wa mama wo. Sikiza mama wo muto. Yagamba atya? Yagamba nti nno mama wo bamututte ku office kubanga mulwadde nnyo. Okay. Yo amuuliza ku ddoboozi? Mama. Okuva ko ekiseera ekyo nali siddangamu kumuwuliza kubanga nafuba nnyo okumuwuliza tekyasoboka. Wasemba okuli nga bagamba nti mama wo mukyala Maimuna Nasari ow'e Dubai ali mu ddwaliro. Teyali mu ddwaliro. Atwaliwa mu ddwaliro? Nedda. Ku office. Okay. Bali mutwala ku office agende mu ddwaliro. Kubanga mama ye yasaba bamutwale mu ddwaliro. Tebamutwalayo bamuzabuza ku office. Bakama be? Okusinza ku kiwamanya. Okuva otuddangamu kumuwuliza? Nali siddangamu kumuwuliza mpaka olunaku lwe yafa. Sooka olindeko. Wasemba okuliza maama wo mu gwokubiri nga mulwadde. Then kyakutwalira bbanga ki okukimanya nti afudde? Bwe twatuuka mu lockdown mu June. Mugwomukaaga. Maama n'afa. It was 19 in June. Kwa 19 June. Ani yakugamba nti mama wafudde?
nakomawo nali waka nga budde bwalinga saawa ssatu ez'okumakya nali siina kyemmanyi kubanga nali siina by that time essimu eba WhatsApp oba Facebook Mama Aisha yajja ewaka nga nze siina kyemmanyi ne bato bange bonna nga bali ku masomero mama najja n'angamba nti swabula mama wo afudde ne mbagamba nedda mama tannafa nagamba mama wo afudde naye nga nze sikakasa kubanga mama yali yagenda tukoleya nendaba ng'obulamu busiraanye wasooka n'okiwakanya ti mama wo tafudde naye okuzuula okunkakasa nti nno yafa baatulaga vidiyo zezimu nga mama ali bubi ataawa nga ba ofiisi baganye omutwala mu ddwaliro olwo yafa ekiro ssaawa 10 era abaalina essimu ye ne batugamba nti nannyini ssimu eno afudde twakola buli kimu ekisoboka nze kennyini waliwo ne jajja wange jajja Musa netutambuza empapula buli wamu wetulaba nti no tunasobola okujja obuyambi ku Foreign Affairs soko lino nga sinatuuka yeeyo bamala okuga buvidiyo baabukulaga nti maama odala afudde ebividiyo zemulambala wazirabako tetwaziraba mwakoma ku bigambo byababaga babagamba n'essimu ye yennyini kubanga kwe baabikira ne batugamba nti nannyini ssimu eno afudde kampuni ki yali yamutwala nali siriiwo samanya kampuni yamutwala kubanga nali siriiwo nali ku ssomero wabula nagenda okuwulira nga nali ku ssomero na kontakitinga HM gye nali nsomera namugamba nti nno nzabangambire ku muwala wange oyo akuume baganda be kubanga nvuddeyo ngenze Dubai kola kati njagala kumanya okuva lwokakasa nti maama wo afudde ng'omuntu kyekyo ekyaddako nakwata empapu nga sinagenda kupapula ewaka mumwe batoobo n'abalala batoobo bakimanya bato bange bakimanya kubanga bo basomera kyotera netufuba nnyo nga bwe tusobola okulaba nga babakomyawo ne Kampala tubeere wamu kubanga by that time twaliwo babiri ne baba basatu nga bali eyo kyotera ne babakomyawo ne tubeera wamu era nabo bakimanya nti maama afudde netusasalawo twekunganye tukungubagire wamu kati okuva nga 19 June lwe gw'omukaaga wano naku lwaliro zirabeka ziri ennaku z'omwezi nga 18 okutobba lwaki mbuuza omulambo gwa maama guguliwa buli kubanga be yali akola nabo kale be yasanga ku woofiisi eyo gye bamutwala nga mulwadde nnyo baafuba nnyo okumuyamba balabe nga oba basaba obuyambi era tekyasoboka ne bayita poliisi tekyasoboka okutuusa lwe yafa bo bennyini ne bakwata empapula ne bazitambuza ku woofiisi e Dubai ne bazitambuza ku mapoliisi tebaafuna buyambi okutuusa lwe baavaayo nabo ne babafunira ebyokukola ng'era tebafunye buyambi wabula ne batugamba nti nno poliisi ezze n'enona omulambo ne bagutwala mu ddwaliro FJR FJR muddwaliro FJR kati bwe baagutwala naffe ne tugezaako nnyo eno mu Uganda okubeera nga tusobola okulaba nga maama waffe asobola okudda kubanga baganda bange bo bakyali bato tulabe kubanga ekiseera kiyinza okutuuka ono atusemberawo oluusi nambuuza baba maama yalagawa kati nga sinabatuuka ku kiseera kye kutuuka kyembuuza mwagezaako kyemusobola wasemba okumanya nga omulambo gwa maama gutwalidde FJR okyalina mulyo gw'owuliza okuva FJR eyo mu ddwaliro nali siddangamu kubanga tubadde tutambuza empapula baatugamba nti omulambo gwo gukyaliyo FJR
paka na kati kuchario. Buno bagu teleka. Kati wanwe papulo zitambu zako wanawa. Woga mati wanwe institute. Ministry of Labor. Ngoba gambotia. Mama, tuwa wandike barua. Nizila ganti ndo mama yafa. Nituwa sawo buyambi. Ni watu sindika Ministry of Foreign Affairs. Okay. Ministry of Foreign Affairs. Netuwa ale mpapula za fenezi teleka. Ni watu kama mbuno vajatu kubila. Kibada mkuba. Soko demu hao katono. Watu ale mpapula mu Ministry of Labor. Niba gamba mutuale mpapula mu Ministry of Foreign Affairs. Iye. Mwazitu usiwa gamba bacha. Nibazikuata niba gamba tuja ba kubila. Mpapula nibazitereka. Waita hao mwezi gumu. Nengamba yeba na ingate wangu kubila. Nakati tebafuna anga buyambi. Awa Ministry of Foreign Affairs? Nenzirayo. Era ku Ministry of Foreign Affairs. Omusajja ne mubuuza sebo, empapula ze nakuwa. Ziri ludda wa, wazula ebintu ebikwatagana ku maama. Nangamba. Ntino, mpozi omuntu eyafa yali ani? Yali musajja kira kubuuza ekyo kibuuzo. Wamanya koko kumanya ge. Nali saagamanya kubanga nali ntambulanga ne jajja. Jajjawo. Okay, waha omuntu omusajja omubuuza. Yakubuuza nti mpozi yafa yani? Nangamba ntino. Ne mugamba, ii omuntu yafa tumumanyi. Na tuwakaita wane mpapu. Fazi leta, no tugamba ugenda tukubila. Namaya nangamba ntino. Omuntu yafa. Bali ba muita mai muna. Oye yafa COVID. Ne mugamba nedda. Mpapu lazo tuwazi leta wano. Oye omuntu nga tanafa. Mai muna yafa COVID. Ne mugamba oliye lina sali mai muna. Natandika okunoonyereza. Owa ministry ya kugamba nti maimuna mamawo yafa COVID. Yali yangamba. Mwokunoonyereza kwa mukwasa wakwalaga yafaki? Yafa obulwadde bw'omu lubuto. Empapula ze mwina ze mwasooka okufuna ziraga nti yafa obulwadde bw'omu lubuto. Bw'omu lubuto webato webatugamba nti na yafa obulwadde bw'omu lubuto. Okay. Then ate yo no wa ministry agamba atya? Yangamba mbuno, maimuna yafa bulwadde bwa COVID. Kati jiwa. Nanti waliwo mulala maimuna era yali yakafa ebyo biseera. Yangamba mbuno yafa bulwadde bwa COVID era baamuzise. Ne mugamba si yoyo gwe twogerako. Naleta wano empapula nga nsaba buyambi kati kitutte emyezi gigenda kuwera ebiri. Tonkubiranga. Okay. Olwo. Kati namala nangamba nti kankubira ku bantu abamu abeeno tulabe oba oyo muntu akyaliyo. Abe Dubai? Okay. Yakuba? Nakuba. Era nabo ne bamugamba nti maimuna yakafa yafudde COVID. Nagamba nti si yoyo oli yafa mu June. Ne banoonyereza. Yawula ne batugamba nti omuntu akyaliyo. Omulambo gukyaliyo? Omulambo gwo gukyaliyo. Okay. Kati ebwenana omulambo kizula nti gukyaliyo. Kati njala kumanya. Kiki ekiremeseza omulambo ogwo okomawo? Tetuyina ssente. Baba gamba batya? Nabagamba nti nno mbadde manyi wano mugenda tuyamba. At least mutukwasaganyizeeko kubanga ffe maama waffe yatuleka tuli baana bato. Ate ne ssente zetuyina tubadde naffe tuteekateeka zeeyambisa. Nagamba nti ekyo tekisoboka. Wabula tuyina okufuna ssente ezo ne tuzitwalayo ku ministry. Mulina okufuna ssente muzitwale ku ministry eya Foreign Affairs. Ezikomyewo omulambo zaali ssente mmeka? Zaali miliyoni kumi. Nyongera ku ddoboozi. Miliyoni kumi. Miliyoni kumi aba Ministry of Foreign Affairs ze babasaba. Batugamba nti nze bangamba nti nno okuzza omulambo kiyinza okutwala miliyoni kumi ku kumi na ttaano. Ngamba ezo ssente nga nnyingi. Mbagamba temulina we musobola tukwasaganyizaako. Nga gavumenti. Ne bagamba nedda tuli mu biseera bya COVID obwavu bungi. Ministry yagamba obwavu bungi. Tebalinawo ssente bali mu biseera bya COVID. Munoonye obukadde 10-15 muzze omulambo. Tebalina ngeri gye basobola tuyambamu. Okuva lwe babigamba bbanga ki eriyiseewo? Kati wayiseewo omwezi gumu. Gumu? Kitegeeza abalumba nga mu gwa mwenda. Kakati
mwa nsonga zifunye bulungi nnyo kati obuyambi ki bw'osaba badde nsaba tusaba buyambi kubanga nze nsoma ndi mu candidate class class candidate class ki senior 6 eyo mukaka wadansi okusoma sinaba kutandika kusoma oyina essuubi ly'okutandika bwe tunaba tufunye sente osuubira kuziggyawa mbadde nina abantu b'ennyamba nga nange njagala kuyamba bato bange kubanga nabo bagenda kuddayo okusoma asooka olinda katono gw'oli mu senior 6 muto w'omulala ali mu kiraasi ki ali mu senior 5 ate addako addako ali mu senior 1 y'owokusatu owokuna owokuna ali mu P7 ate ono yali mu P3 agenda mu P4 kati ogeze n'ongamba nti obadde ng'olina b'oyamba era n'ondaga nti tewaliwo ssuubi lya kuddayo okusobola singa oba tufunye ssente baani obadde oyamba b'ogamba mbadde ntera okujja wano eno kubanga nzija wano eno ku saluuni tulina boosi abadde atukozesa lwakuba leero taliiwo nze bwe nkola wali ku mobile money sente ze tufunanga commission bansasulako nzo sente ate bato bange baba balina okulya tulina osasula amasanyalaze n'ebisigadde kubanga bali bataano kati ekitegeeza mu bufunze temulina sente kuba ani abadde abaweerera nga bamatana bakufa maama yennyini yabadde atuweerera kitegeeza gw'omukono ogubadde gubayimiridde tegukyaliwo ekitegeeza nti okusoma kwazeemu togenda kudda ku ssomero oba ensimbi zookola zinakulisa batoobo byebyokulya zo zookola zibamalamalako tezimala kubanga tuli bataano ate buli omu alina ebyetaago baabala baliwa sibalabyeyo ndabye okuggwe n'omu anti ffe tubeera ndejje ndeero mbadde nazze kkola omukubidde bali bo gye bali ewaka obubaliseeyo wabalekeddeyo ku kyokulya wabafundireko ke balya kakati njaga tusokedde ku nsonga y'omulambo gukyaganya okukomawo abantu kuba kati ministry okugamba tolina sente si bwe kiri nebagamba yetaaga obukadde 10 ku 15 baani be wakatuukirirako abala abasobola okukuyamba ogoyogeddeko nabo bakuyambe nga nnoonya obuyambi tewali nnyo kubanga ku ministry of foreign affairs bwe baŋŋamba nti beetaaga ezo sente kubanga maama we yafa tebatuwa death certificate abaministry twabagamba nti no batugamba nti tufune death certificate baani abagi basaba ministry of foreign affairs tugifune ate nga nange sisobola gifuna kubanga simanyi bantu ba Dubai nebagamba kati nze njifunye ntya mbadde manyi mwe mulina otuyamba nebagamba mbuno bwe mba temufunye death certificate omulambo tegugenda kukomawo minisitule agamba ofune death certificate nobagamba tomanyi wogijja nebagamba obutagifuna teri kuzza mulambo baba tebalina ngeri gye banyambamu kuzza mulambo kubanga erina okwetagisaako eyeetagisaako kati zo sente teziriwo kati abantu b'eggwanga bannayuganda obasaba ki mbasaba batuyambe tusobole okulaba nga tukomyawo maama waffe bato bange bamuziikeko kubanga ye muntu abadde atulabirira yempagi etu ebaddewo okutuyamba naye kati yavuddewo ate mukuvaawo naba nga n'omulamo temunagulabako kubanga era nsuubira era gye bujja mu maaso ku bbanga lyamaze ng'atukolerera bwe tutamulabako atisi tumulabeko tumusabireko buli lunaku nga tumutulabye bwe tumuziise kubanga yeyeka abadde asobola otuyamba naye kati yatuleseewo maama waziikibwa luddaba kyotera abakojja abo gye bali gye bali bo balina nteekateeka ki tewali nnyo nteekateeka yongera ku ddoboozi tebalina nteekateeka kubanga ebintu byonna mbadde mbikwasaganya nze
ne jajja Musa ne mama Aisha nga bwe tufuba okulaba oba mama akomawo naye nga sente nyingi Mama Aisha yalwa okay nja kumufuna so kati uigwe ne mama Aisha muganda wa mama wo ne jajja bazara Jaja Musa muganda wa tata wa mama Jaja Musa muganda wa tata wa mama okay jaja wo mufunze yomu kuba zadde okay kati so baba gabo kadde 10 10 ku 15 na naku nategede konto akotaganya ko ne Calvin nagenda yo ngabuli kimu kiganye ngatubuliddwa contacts buli wamu nga ne bano mukyala nandagiya nangamba nti no gende eyo wa Calvin Kayanja nafe yatuyambye okukomyawo omuntu waffe ne ngendayo nina bandagirira ne ntuuka nembagamba buli kimu ekyatuukawo nti maama yafa wabula batusaba death certificate ne bagamba nze bangamba nti no bennyini be bandibadde babayamba okufuna eyo death certificate abaministre kati lwaki ate bagisaba mmwe nabo ne bagezaako ne bajjayo ne batugamba mbu nno nze ne baŋŋamba kuba naliyo nze yaliyo nti nno okuzza omuntu balina omuntu gwe bakontakitinga naye ne baŋŋamba nti nno okuzza omuntu ogw'omulambo kyetaagisa 9,965,000 roughly Calvin Kayanja ye yakugamba so abantu soko basawo buyambi bannaye ali eyo nga bannay Uganda abona abakole Dubai Saudi baba bakulaba era manyi eryo nabamanyi mayi muna nasali ne bannay Uganda abo bayambe maama tumukomyewo bannay Uganda abali mu nsi ezebweru maama waffe yatufaako era yanze yandekera abaana bali bataano muli bataano muli bataano fenna yabadde atulabirira twandiyagadde omuziikako naye tetulina buyambi busobozi kubanga sente ze batusaba nyingi tusaba ayina kyasobo oba asobola otukwasaganyizaako musaba okubasonderako batusondereko tulabe nga tukomyawo maama waffe mu Uganda kubanga naye teyandiyagadde kuziikibwa eyo ayina kuziikibwa of course wano ku butaka kale abantu bange abalungi abali ku lifestyle mchala maimuna bade saba weekly fantedo ku video yelo tulabeko ku mchalo ebo tuogerako then tumulabeko bukadde naye bannange mutusabire nze bwagula wala itanze za munda embeera eno nkambwe ena embeera gye tulimu nkambwe ayirina embeera mbi tufa akalumu kwokya temulimu wadotuza omuntu twayiwako mukama embeera mwana gwe okunoonya sente mpulira nzikoyo nozikwa wasikyazaagala katezirowoozaako singa waddewo ekitambula ekinzize ewaffe mbadde nzira ewaffe naye mpulira neetaniddwa pira nechaye omukyala mumulabi yoyo bamumanyi nabatamanyi nkakasa bamu ku mefese eri familia yoyo omugenzi yetako kukomezebwawo agena maaso n'okubanga tuulize emboozi y'omwana omuwala Swabra ali mukunyonyola ku nsonga za maama we omugenzi kati maimuna nasali yafiire Dubai atakusobanga atuulira naye ng'omulambo gulemeddeyo miezi kati esatu yafanga 19 June okusinga kumwala byangambye era embeera eriwo agamba nti omulambo gubalemye okuzza kuba tewali ssente ne Ministry of Foreign Affairs gy'agamba gye yatuukirira tesobodde kubanga ebayamba ate agenda maaso n'okubanga atuwulira Swabra wange njagala kumanya maama wo yali amaze ebbanga ki yali amazeyo emyezi 10 myezi 10 essente yali gakola mulimu ki yali made yakuwerezanga ku buyambi maama sente ze yalinga akola yaziteekanga ku akawunti ne tuzifuna wabula mu kuzifuna
Bonna baganda bange bali mu kisulo. Soko lindeko. Senta ani yazifuna, yazifunanyizibwangako. Ngazijize. Nalinga kusomera mama ishanga yazivinako obuvunanyizibwa. Nga bwazifuna azitwalayo ku account yange. Zonna zagendangako bulungi. Eza janga. Kati sente zo zakolanga biki na biki bwazifunanga. Nali nina okusasulirako bato bange school fees. Bato bameka? Bali bana. Nawe. Okay. Balina okulya nga tukomyewo waka. Otyo, mwina batano. Tuli batano. Nga tulina okwambala. N'ebirala. N'ebirala. Okay. So kati obusobozi sente ziyakuwangako. Okuva lwe yasemba okuwa sente, yasemba zikuwa ddi nga tanalwala. Yasemba kuziweereza mu Feb. Kubanga buli lwe yalinga aweereza sente, ng'afuba nnyo okulaba ng'ayogera nange. Ng'anoonya contact wonna wonna waagifunira. Ng'angamba nti nnina kye nkugamba, mpeereza sente ziri bwe ziti. Njagala okolemu kino na kino oba musasuleko school fees. Okay. Kitegeeza yasemba kuwa sente mu gwokumeka? Mugwokubiri. Leo tuli mugwakumi. Sente ezo kyalinawo ko? Sente era eziriwo teziwera kakadde kuba waliwo 5,000. Yongera ku ddoboozi. Sente eziriwo teziwera kakadde waliwo 5,000. 5,000. Kuba kwe mbadde mu. Tukozesa buli kimu. Mu mbeera ebadde emabega. Okay. Wangambe taata aliwa? Taata ali mu kyalo. N'ongamba obusobozi bwalina bwakola ki? Bwakutuwa mmere. Oluusi kati mbadde simanyi oba agenda kutusasulira ku school fees kubanga nagezezaako mu contacting. Tulabe oba nasobola okunfunira school fees, nze nsobola okumala. Ndabe nga mmala kale senior 6. Nsobola okuyamba bato bange kubanga nze nzekka nzasigadde wasobola okubayamba. Kati bayogeddeko naye ku kya fees. Yakuzeemu ki taata? Yangambye nti nno agenda kumpeerayo ku school fees. Naye engeri gy'abadde taziwaayo. Kati awo simanyi bwe kinaatambula. Abadde nga tasasula fees nga maama oyo atoola. Kati ogeza okutetenkanya taata wakiri gwakusasulira omwaka guno omugumaleko. Kubeera kye mmanyi bwansasulira guno gwokka omwaka. Era gw'agenda okukuma okunsasulira tewaliyo ssuubi ddala. Oba ne tayinamu? Tayina era mwavu. Okay. Kale yeye mbeera eriwo so far. These are stories from the heart. Bitunyumyako wano byebituufu ebiriyo. Maama w'omwana yafa, omulambo gugaanye okukomawo. Embeera gye tulimu yakunoonya obukadde. Obutaka wansi w'omwenda bwatunyonnyola, alabike nti omulambo gukomezebwawo. Ayongera okukikkaatiriza nti ministry temuyambye kumutaasa so nga abadde ng'atambula ng'agendayo. Waliwo omuto wali wano, sembeerako wano kati. Ojja kunyongera ku ddoboozi. Amannya go gwani? Ekitende Swakia. Eddoboozi lyongereko. Nani? Ekitende Swakia. Nakitende Swakia. Wangambe n'emyaka emeka? Mwenda. Wamanyako nti maama yafa? Iyo. Okay. Ngo owulira otya nga maama afudde munnange? Kati embeera eriwo eri etya? Si nnungi yadde. Okay. Gavumenti ogisaba ki? Kubanga bangambye omulambo maama gugaanye okukomawo. Osaba basabe abantu babawe ku buyambi maama bamukomye mu muziiko gwe. Osabayo? Saba ze mpulira. Obasaba babayambe omulambo ogukomezebwewo. Maama osobola omuziikako. Okay. Omwana yoyo omuto ongambye swa? Swakia. Ye mwana omuwala omu ku baana abaliwo abataano, tulinako babiri abalala bangambye bali kajje babeera mubeera ndeje? Ndeje Kibutika. Abaana embeera gye bali beetaaga buyambi. Ndowooza abatugoberera mwenna tufunemu ku mutima omusaasizi ne bakaba bafa batutwala aba gavumenti. Abantu nga bano mubayiize ku buyambi obusingakaawo nti omulambo gwe bange gukomezebwa waakiri. Kale kanyongere okulaba ate gye tugusiza story.